بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق لكن أكثر الناس لا يؤمنون. سورة الرعد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. الله سبحانه وتعالى يزوز فيتا الحروف المقطعة في كتاب الله. الله أعلم بمراده. الله يسنغو كمانيا مكسيري سنيو كتيزو زياتوليتي دا مونتاندي كوازي سورة نازي سيريسا ngabo twayogera ko mu aya zakulembera nti amakulu gaabyo ebintu ebyo tebimanyiddwa wabula tubikkiriza nti nazo aya Allah yazileta mu Qur'ani nga kyamagero. Abawarabu baali bakitegeera bulungi nnyo okusinga ffe nti kyamagero okubeera nti asirisiza ennyukuta ezo n'atazitubuulira, naye nga kyamagero gye tuli okubeera nga tulina okubeera nga tuzikkiriza. Tilka ayatul kitaabi, ago mateeka g'ogenda okusoma mu aya eno oba ne g'osomye okuva emabega ne g'onoosoma mu maaso, gonna mateeka ga kitabo kino Qur'ani oteekeddwa okubeera ng'ogakkiriza era ogateeke mu nkola. Walladhi unzila ilayka min rabbika alhaqqu, ebyo byonna ebyassibwa okuva eri Katonda wo gwe Nabbi Muhammad ne bijja gy'oli ge mazima gennyini g'oteekwa okubeera nga weekwata kaato gasomese n'abantu abalala. Walakinna akthara annaasi la yu'minuun, naye abantu abasinga obungi kyesangiddwa nga tebajja kubikkiriza yadde nga ge mazima ge bateekwa okukkiriza n'okutambulirako. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. الله الذي رفع السماوات، الله ييسي كتابو كنو يويو ينيني يسيتولي غورو ezimula biziri waggulu omusanvu بغير عمد ترونها وتلين فجيرا واكنا ليسو ثم استوى على العرش oluvannyuma bwe yamala okukola emirimu egyo egy'okukola eggulu n'ensi n'agenda abeera ng'ateredde ku nnamulondo ye. wasakhara shamsa walqamara, n'atugondeza enjuba n'omwezi nga birina okutuweereza ate ffe tusobole okumuweereza. kullun yajri li ajalin musamman, buli kimu kitambulira mu biseera byakyo ebigere. yudabbiru al-amra, Allah yateekateeka ensonga z'eggulu n'ensi okubeera nti weeriri era lijja kubeerawo byonna yabikolako. yufassilu al-ayati, yannyonnyola amateeka nga bw'ayagala ensi etambule n'eggulu bwe lirina okutambula. la'allakum biliqaa'i rabbikum tuuqinuun, oba olyawo ensisinkano ya Allah mujja gikakasa oluvannyuma lw'okukakasa nti byonna yabirinako obuyinza. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. هو الذي مد الأرض، الله يغزي ensi kwemuli oluvannyuma lw'okumala okunnyonnyola eggulu akutte ensi, kubanga ensi Allah subhanahu wa ta'ala era naye yagikola kennyini n'emikono gye. wajaala fiiha rawasiya, n'abeera ng'agitaddemu ensozi ez'amaanyi ensi ereka okutuyunganya ebeere ng'eri mu kifo kimu. wa anhaaran, ye yassaako emigga egyo gye mulaba. ومن كل الثمرات، نمبولي كاچا ببلا ekiri ku nsi kuno ekyenjawulo ky'omanyi ne ky'otamanyi ekiri mu nsi yo n'ekiri mu ndala. ja'ala fiha zawjayn ithnaini, yabeeranga ng'ateekamu ebintu bibiri, ekisajja n'ekikazi, ekiwooma n'ekikaawa, ekirungi n'ekibi, buli bintu byonna yabeeranga akola bibiri muno mu nsi ye. yughshi layla nahaara, ekiro kituuka ne kibikka omusana, ate nabwe ekyo omusana ne gubikka ekiro. awo wakati obuwangazi bw'omuntu buli ssaawa etambula y'aba atambula. ekiro bwe kijja gw'oba otambudde, omusana bwe gujja gw'oba ogenda. inna fi dhalika la ayatin, mazima mu ebyo bye twogera mulimu ebyamagero ebirakulaga obuyinza bwa Allah, mulimu obubonero obukulaga nti Allah w'amaanyi asaanidde okutiibwa. liqaumin yatafakkaruun, eri abantu abasobola okubeera nga bafumiitiriza.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وفي الأرض نموسيا ممنوين بمنوك نولد بيونغروك باتجزو بكروا الله قطع متجاورات أولابا إبتند بيتساكا بيراني نينغا تتبفانا غنا awamu wajimu awalala wakalu awalala walunyo awalala wali wechiko awalala lusozi awalala wali wamayinja awalala musenyu awalala bumba awalala takadunji awalala ebitundu biranagana naye nga tebifaanagana mu nsi muno. Allah subhanahu wa ta'ala akutegeeza nti mu nsi muno mulimu ebitundu ebiranaganye ebyettaka nabyo mubitunuulire n'amaaso amoogi bibalaga obuyinza bwa Allah subhanahu wa ta'ala nti w'amaanyi era yalina okusinzibwa. Wajannatu mutunulire ennimiro zammwe ensuku min a'nabin ez'enzabibu wa zar'un n'ebimere eby'ebika ebyenjawulo wa nakhilun mutunulire entende sinwanun eziri ku kikolo ekimu nga bw'onoogamba nti zino entende ziri ku kikolo kimu nga ziriko obuwakati obw'ebindu nga bw'olaba emmwanyi esobola okujja ng'eri ku kikolo kimu naye ng'erina amatabi ag'enjawulo n'entende bw'etyo eri mu kifaananyi ekyo nti esobola okuba n'ekikolo ekimu naye neevaako emiti egy'enjawulo. wa ghairu sunwanin mulimu entende yakula nga yo yisimbye busimbalaala nga teriiko obuwakati bwa bulala. yusqa bima'in wahidin byonna binywa amazzi ge gamu. wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fi l-ukli naye ne tusukkulumya ebimu ku binne waabyo mu mpooma n'osanga nga byonna binywedde amazzi ge gamu naye ng'empooma yaabyo bya njawulo. inna fi dhalika mazima mu ekyo la ayati mulimu obubonero obukulaga obuyinza bwa Katonda nti wanjawulo era w'amaanyi liqaumin ya'qiluun ekyo kyetaaga eri abantu abalina amagezi bakirowoozeeko bajja kumanya nti Katonda alina amaanyi era asaanye okusinzibwa. وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. وإن تعجب سينغا النبي محمد ويونيا سينسونغورو كويونيا abantu gano kukkiriza weewunye فعجب قولهم نياتي ولي ekigambo kyabwe ekisinga okuneewuunyisa gwe weewuunye abantu olw'obutakukkiriza ng'obaleetedde amazima naye ate nze ekigambo kyabwe kyekisinga okuneewuunyisa. idha kunna turaban bwe boogera ne bagamba nti bwe tuli bange emibiri gyaffe gifuuse ettaka inna la fi khalqin jadidin mazima tuliddayo ne tufuuka ekitonde ekipya. ulaika abantu abo alladhina kafaru birabbihim aboogera ekyo beebo bennyini abaawakanya Katonda waabwe batamukkiriza. wa ulaika al aghlaalu abo beerinde emikono gyabwe gigenda kukoligibwa emiguwa egy'amaanyi fi a'naqihim oluvannyuma lw'okusiba emikono ate tulyoke tugiteeke mu bulago bwabwe mwe tuba tugikuligira tugisibire eddala ne mu bulago emikono oluvannyuma lw'okugisiba tugenda kugisiba tugizinge ne mu bulago bwabwe mwe tuba tugisibira. Allah subhanahu wa ta'ala ekyo ng'akikola olw'obusungu olw'okubeera nti bamuwakanya ku kintu ekyasu kyalinaku obuyinza. wa ulaika ashabu nnaari abo be bagenda okuyingira omuliro hum fiha khalidun mwe balibeera emirembe n'ennaku. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. ويستعجلونك بالسيئة بابا nga bakusaba obaleetere ekibi ekibonerezo kibatuukeko kabla alhasanati nga tebanaba kwesabira kirungi. baasabanga nabbi Muhammadi nti bw'oba oleese ddala bwe kabanga mazima gamba Katonda atutonyesereza amayinja okuva mu bbanga gatukube gatusaanyeewo ddala bw'oba oli nabbi
nga Allah ne yeewuunya nti aba bwe bapakukira okusaba ekibonerezo nga tebannaba kusaba birungi kubeera nga Allah bawa obukkiriza wakad khalat min qablihim almathulat so nga ate byakulembera dde ebibonerezo byaffe kuba abasookawo basaba mu kyomo tebamanyi nti tusobola okuleeta ebibonerezo nga kubaali bwe twabaleetera ebibonerezo abasookawo nga tebannabeerawo olw'okuwakanya kwabwe wa inna rabbaka ladhu maghfiratin linnaasi naye mazima katonda wo yenannyini kusonyiwa eri abantu ala dhummihim amnu kubeera nti balemedde ku bulyazaamaanyi bwabwe n'ekiriki waabwe wa inna rabbaka la shadidu liqab naye allah wo omuyitirivu akubonereza singa banaaba batuuse mu maaso ge bajja kitegeera nti okuwangaala kwabwe ku bujeemu bwabwe ku nsi kwali kubasonyiwa naye kati essaawa eno agenda kubalaga obuyitirivu bw'ebibonerezo bye kubanga baamuwakanya allah subhanahu wa ta'ala alina ebibonerezo ebirumu eby'amaanyi. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. ويقول الذين كفروا أبتكرز بوغرانغ بغامبا لولا أنزل عليه آية من ربه سينغو مسجو نسواك بيا مجيرو كفيري كاتوندا ويشاري بدي كتغيركك إنما أنت منذر الله مكاكسان لمزمد لقولي متيسة تيسة بتيسة ولكل قوم هاد بلبان تبون نبينا ومنتوا وجبر نمي النبي وابي أباليترا متيكا بلبان تبون نبينا النبي أباليترا متيكا غباتيكا وليبرونغمو gwetofaayo genda mu maaso ng'osomesa buli bantu balina asobola okubalungamya ne babeera nga bava mu shiriki ne babeera nga bava mu butamanya allah subhanahu wa ta'ala gwe naawe tukuwadde abo buulira bubuulizi allah kyakugambye okubuulira ayagala akkirize atayagala agaane. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. الله سبحانه وتعالى يعلم يا مني ما تحمل كل أنثى بلكتالا كتستد مربط الواتشو akimanyi bulungi kiriba kyonoonefu oba kiriba kirungamu akimanyi bulungi kijja kuwangaala oba tekiwangaale akimanyi bulungi kikazi oba kisajja amanyi emmeeyisa yakyo wano ku nsirizika eriba nnene oba eriba ntono buli kyonna ekikyala kyekisitudde mu lubuto lwakyo akimanyi bulungi. wama tagiidu l arham allah amanyi nabaana byewanda ebweru gamba ngaolubuto nga lubadde luvuddemu ng'ebiseera tebinnatuuka ebyo byonna abitegeera bulungi byonna allah subhanahu wa ta'ala abitegeera bulungi ebiwandibwa ebweru ng'akatugeze nti olubuto luvuddemu ng'ebiseera byawo tebinnatuuka allah ebyo abimanyi bulungi byonna engeri gye biba bitambulamu. allah subhanahu wa ta'ala abamanyi aya abamu bagamba wama tagiidu l arhamu omusaayi nabaana gwakendeeza ku muntu olw'okulabirira ekyo ekiri mu lubuto omusaayi ogwo agumanyi bulungi amanyi maama gwasigaza n'amanya n'olubuto gwe lwetaagisa okutuuka lwe lunaakula. wama tazidaadu allah amanyi bulungi omusaayi oguba gweyongedde ku mukyala nga mubiri tegwetaagisa nga gulina kuyiibwa bweru buli mwezi agumanyi bulungi. wa kulla shay'in indahu bimiqdaarin buli kintu wali allah kirina ekigero kyakyo. allah subhanahu wa ta'ala amanyi nti omusaayi tegwetaagisa buli mwezi ne baguyiwa eweeru. allah subhanahu wa ta'ala amanyi nti omusaayi guno gwetaagisa okuliikiriza ekiri mu lubuto. allah subhanahu wa ta'ala n'amanya ate guno gwetaagisa maama okubeera nga mulamu asobole okuwangaaza kino ekiri mu lubuto kisobole okuzaalibwa. omusaayi ogufuluma buli mwezi agumanyi buli kintu kyonna gyali kirina ekipimo kyakyo ekigere. allah subhanahu wa ta'ala ebintu byonna yabikola nga abigeze abipimye ebigero byabyo. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. عالم الغيب الله سبحانه وتعالى يا من يبتلبواكو والشهادة نيبي بمرابكو الكبير المتعال يواماني الكبير أمنينيو المتعال يوم قرمفو الله سبحانه وتعالى ويوم قرمفو واماني وواوا قرمنيني ويا الله سبحانه وتعالى ya allah subhanahu wa ta'ala asaanidde okubeera ng'atiibwa oyo omunene omugulumivu ow'ekitalo. sawa'un minkum man asarra alqawla ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار سواء منكم من أسر القول ومن جهر به
kyenkana gye mulimu abantu oyo ayogedde ekigambo ng'akyogera mu kyama n'oyo ayogedde ekigambo kye ng'akyogera mu lwatu Allah aba akitegeera bulungi nnyo kubanga amanyi n'ekyo ky'otannayogera singa oba nga tonnakyogera nga kikyali nga tekinnafuluma okyafumba kifumbe mu kifuba Allah aba akimanyi waman huwa mustakhfin billayli n'oyo akola ekintu nga yeekwese mu nzikiza y'ekiro aba amulaba bulungi wasaaribin binnahaari n'oyo akikoledde mu kkuba emisana mu lwatu aba amulaba bulungi oba weekwese mu kiro oba weeyamise mu kasana emisana mu kkubo Allah mwenna abimanyi bulungi taliiko kiro taliiko musana oba oyogedde kyama oba oyogedde lwatu Allah subhanahu wa ta'ala gyali byonna byenkana له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال له متوينا مؤقبات أبمرندور abamukuuma emisana n'abamukuuma ekiro min bayini yadayhi wa min khalfihi emabega we ne maaso ge bonna bamwetoolodde bamalayika abamukuuma nga bwe tukimanyi obulungi nti Allah asaba malayika abatukuuma ekiro ne babeera nga batukuuma n'emisana buli lunaku assa ebisanja byabwe bano ne bajja bano ne baddayo bano ne bajja bano ne baddayo omuntu kintu kya bbeeyi akuumwa nga bw'olaba pulezidenti bw'atambula ne babeera nga bamukuuma ng'ali ku ŋŋendo ze n'ebbeeyi Allah gye yawa omuntu aliko abamukuuma ekiro n'abamukuuma emisana ng'ate buli bamukuuma tebagenda kudda buli lunaku baleeta bapya Allah subhanahu wa ta'ala agamba omuntu oyo akimanye nti aliko abamulondoola nga bamukuuma yahfazunahu min amri llah nga bamukuuma omuntu oyo abeere nga bamukuuma min amri llah ku lw'ekiragiro kya Allah subhanahu wa ta'ala Allah yalagira bamalayika babeere nga bakuuma omuntu oyo babeere nga bamukuuma emisana n'ekiro bamwetooloola emisana emabega ne maaso babeere nga bamukuuma olw'ekiragiro kya Allah bw'atyo bwe yasalawo tubeere nga tulina ekitiibwa kuno ku nsi tubeere nga tukuumibwa mu ngeri ey'enjawulo inna allaha la yughayyiru ma biqawmin Allah tasobola kukyusa mbeera y'abantu gye baba balimu nga nnungi oba gye baba balimu nga mbi hatta yughayyiru ma bi anfusihim okutuusa lwo bwe bakyuse emyoyo gyabwe abantu bwe babeera nga beeyisizza bubi Allah n'akyusa n'abaleetera obuzito bwe bakyusa ne beeyisa bulungi Allah n'abaleetera embeera nga nnungi Allah agamba nze sikyusa mbeera y'abantu okuggyako ng'abantu bamaze kukyusa myoyo gyabwe wa idha arada allahu biqawmin su'an singa Allah aba ayagalizza abantu ekibi kibatuukeko fala maradda lahu tewali ayinza kukizzaayo wama lahum min dunihi min walin tewali atali Allah subhanahu wa ta'ala asobola kubeera ng'akibatasaako Allah subhanahu wa ta'ala bw'aba yagadde ekintu kibeere mu bantu kirina okubeerawo tewali ayinza kubeera ng'akiyimiriza akikuba ku mukono هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال والذي يريكم البرق الله يابلغا ababeeranga Allah tukubira kati ekifaananyi yabalaga kumyansa kw'eggulu khawfan abantu ne bafuna okutya nti eggulu liyinza okubeera nti libakuba wafama'an ng'ate balina essuubi nti Allah ayinza okubatonnyeseza enkuba ne babeera nga basiga ebimera byabwe wayunshi'u sahaba thiqala Allah yo yabatondera ebire ne bibeera nga bizito y'amazzi agagenda okubeera nga gatonnya kuno ku nsi mubeere ng'ebisolo byammwe nammwe abantu mweyagala ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال ويسبح الرعد okubwatuka kw'eggulu okwo kwolaba kutendereza nga ne bamalayika abali mu kubeera nga bali mu ggulu eyo mu puroguramu y'enkuba okutonya nabo bwe batendereza nga batendereza bihamdihi amatendo ga Allah subhanahu wa ta'ala walmalaikatu min khifatihi ne bamalayika mu kutya Allah nga bakitalo nnyo bagenda mu maaso n'okumutendereza nga n'okubwatuka kw'eggulu bwe kutendereza Allah ne bamalayika abali ku puroguramu eyo ey'okutonyesa enkuba nga batendereza Allah bamu okubeera nga bajjudde okumutya okwekika ekyawaggulu
ويرسل الصواعق ياسندك لد الله ويصيب بها من يشاء نابيرanga jitusa kwabo baba yagadde nebatto banne bakoseza ebintu byabwe oba nekosa obulamu bwabwe wahum yujadiluna fillahi wahuwa shadidu lmihal abantu bakuba ekifuba ku allah ne bawakanya amateeka ag'ensonga ate katonda muyitirivu w'amaanyi tasaana kubeera ng'azanyirwako. lahu da'watu lhaq والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. lahu da'watu lhaq allah yayinokowolo kw'amazima bw'akowoola abantu abateekaawo awali amazima agajja okubeera nga gabawonya ebibonerezo bye. walladhina yad'uuna min dunihi naye abantu bye basinza ebitali allah la yastajibuuna lahum bishaiin tibisobola kubaanukula kantu konna wabula kumala bumazi biseera nga babisinza illa okujjako bafaanaganira ddala nga kabaasi kaffaihi omuntu aba agolodde ekibatu kye. omuntu osinga aba agolodde ebibatu bye ila almaa'i abeere nga ayanjadde engalo ze n'ebibatu bye abeere nga asena amazzi liyabluga faahu abeere nga agatuusa ku mumwa gwe anywe naye ng'engalo azanjadde. omuntu ow'ekika ekyo wama huwa bibalighihi amazzi ago tasobola kugatuusa mu kamwa. nabwekityo omuntu abadde ng'asinza ekitali allah afaanaganako n'omuntu ayanjadde engalo ze n'asena amazzi ne gayita mu myaganya gy'engalo ne gatasobola kutuuka mu kamwa. amakulu n'oli asinza ekitali allah by'asaba tasobola kubeera ng'abifuna ng'ono bw'atasobola kufuna mazzi gateeka mu kamwa ganywa. wama du'au lkafirina tekuli okusaba kw'abatakkiriza illa fi dalalin n'okujjako kulina okuba butaka tebayinza kufunamu kye baba baagala. omuntu bw'abeera nga simukkiriza allah subhanahu wa ta'ala agamba nti ne bw'aliraajanira allah ku ebyo by'aba asabye ng'abisaba ebitali allah tayinza kufunamu kyaba ayagala eri allah subhanahu wa ta'ala. ebintu ebyo allah abategeeza nti biyinza kubeera nga bibaanukula. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. ولله يسجد من في السماوات والأرض بنت النبي بنمرة الله بن مقرن منسي طوعا وكرها nemububi mukukakibwa ne mukweyagalira wazilaluhum nebisikirize by'abantu bitendereza allah bilguduwi ku budde obw'okumakya wal asali ne ku budde obw'eggulo. ebisikirize byaffe bwe bidde eno bitendereza allah ne ku saidi ne bitendereza allah. ate allah subhanahu wa ta'ala bw'atugambye nti abantu bonna bajja kutendereza allah tawan wa karahan mu bulungi ne mu bukwagala ne mu butayagala wamu n'ebisikirize byo bwe yadde muganya ebisikirize byammwe enkya n'eggulu bitendereza allah subhanahu wa ta'ala. قل من رب السماوات والأرض قل الله قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. قل باغامي من رب السماوات والأرض يعني ملزي وقر نسير يعني يبتوندا قل الله باغامي انت الله يا ينوب ينسى كويب ينيرا يبتيكاو. قل باغامي أفتخذتم من دونه أولياء كان مسزي وكتيكا واتري الله بكيان بيابردا لا يملكون لأنفسهم نفعا غنبوك ينيني تبصبولا كتوسكم يوجاب مكسو ولا ضرا ودو كبيرا غباتوسا كبيري يوجاب كينيني tebasobola kwekolera kabagasa ate tebasobola kwekolera kiyinza kubakosa. قل باغامbe hal yastawi al-a'ma wal-basir basobola okwenkana bamuzibe n'oyo omuntu atunula amakulu tebasobola kwenkana oyo alaba amazima n'oyo atagalaba tebasobola kubeera nga mu nsi muno benkana. am hal tastawi adh-dhulumatu wan-nur byenkanankana ebizikiza n'ekitangaala amakulu ali mu kitangaala yesiimi ali mu kizikiza ali ku kizibu.
am ja'alu lillahi shuraka nandika abantu batirawo katonda kampuni yabo be bamugattako nabo khalaqunga nabo balina bye batonda abo bakatonda abo abalala balina bye batonda nga babigatta ku bya katonda ono waddala ka khalqihi nga bifaanagana ebyo katonda byennyini bye yatonda fatashabaha alkhalqu alayhim ne bibeera nga bibabuzaabuza okwawula ebya katonda owaddala ne bino ebyabakatonda baabwe nga bonna batonda katonda owaddala yatonda ne bano be bamugattako nga nabo batonda naye bano abasinza ebitali Allah nga baatabulwa okubeera nti baawula ebyo katonda bye yatonda mu bino bakatonda baabwe bye batonda olw'okufaanagana qulillahu khaliqu kulli shay'in bategeeze nti katonda buli kintu kyonna ye yakitonda oyo waddala ayitibwa Allah bali be musinza tebalina kye batonda n'ekimu n'ekyeddagala mulyoke musiriwalenga mulowooza nti nno oba oli awo balina bye batonda ebifaanagana n'ebyakatonda nga mulemeddwa bubeezi kwawulawo ebya Allah n'ebyabakatonda bammwe bategeeze nti Allah buli kintu kyonna ye yakitonda ne bakatonda bammwe bwe musinza ye yabatonda ate bo be musinza bo basinza Allah wadde nga mmwe musinza bo wa huwa alwahidu alqahaaru y'omwoyo ow'amaanyi omukasi akakembeera yadde nga tojagala n'agikuteekako oba ojagala na Allah subhanahu wa ta'ala ye mukasi w'embeera. أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. أنزل من السماء ماء الله ياسن يسام الزكبة مبانغا فسالت أودية نوربانغ سني زكركتا بقدرها وكسنزيرا كبغز بوازو بفوندا بوازو فاحتمل السيل زبدا رابيا ogenda okulaba nga mukoka ye asitudde ejjovu ery'amaanyi ettumbiifu singa enkuba eba etonnye nga nnyingi olaba ejjovu nga litumbidde nga lingi nnyo era singa oba wali otuuseeko kukiira n'olaba enkukulukuta y'amazzi olaba nga ejjovu eringi ennyo nga litumbidde. Allah subhanahu wa ta'ala bw'atu bwatutegeeza nti atonnyesa amazzi ne gakulukuta mu nsenyi nga buli lusenyi lwetikka okusinziira ku sayizi yalwo amazzi ago agaba gakulukuta naye otunuulira nga amazzi bwe gakulukuta olabako ejjovu eddene nga litumbidde. wa mimma yuqiduuna alayhi fi nnaari n'ebyo amayinja ag'ebbeeyi ge mukolezaako omuliro nga mugasaanuusa musobole okugjamu ibtigaa hilyatin musobole okugjamu ebyambalo bye mugenda okwenaanika. Allah subhanahu wa ta'ala agamba aw mata'in oba ebintu bye mugenda okukozesa nga amajiiko n'amasowaani ne majiraasi ebintu ebyo ebya golodi nga mumaze okumusaanuusa ku muliro ne mubeera nga mugjamu golodi omulungi gwe mwagala alipyuwa oluvannyuma lw'okumusaanuusa. Allah subhanahu wa ta'ala agamba ne mukolamu ebintu by'okwenaanika mu bulago ne ku mikono byambalo byammwe oluvannyuma muyinza okukola mu mata'in ebyombo bye muyinza okukozesa nga amajiiko amasowaani ebikopo n'ebirala zabadun mithluhu era kyekimu bwe muba mubikumako omuliro ebyo ebya amayinja zaabu feeza by'obugagga nga mutandise okubikumako omuliro musobole okugjamu oli alipyuwa naye asitula ejjovu lyerimu nga liri ejjovu mukoka lyasitula. Allah subhanahu wa ta'ala bw'atu bw'agambe kadhalika yadribu llahu alhaqa walbatila bw'atu Allah katonda bw'atukubidde ekifaananyi ky'amazima n'obukyamu ng'amazima ke kano akalungi ke mugenda okugjamu mukakolemu ekyambalo oba essowaani ate ejjovu mugenda kulisuula ebweru mubeere nga mulisuula nga terina mugaso gwe bukyamu. Obukyamu buyina okugenda nga tebuyina kukozesebwa babusuule mu lusuku nga birerya babisuule mu lusuku nga bisaaniiko nga bisuule mu lusuku bisusunku bye bukyamu ate kino ekirungi mukijjemu mubeere nga mukikozesa. Allah subhanahu wa ta'ala agamba fa amma zabadu naye lino ejjovu fayadhahabu jufaan ligenda ne libeereyo ku mbalama z'ennyanja oba ez'emigga ne likaliri eyo nga tewali aliganyuddwamu. wa amma ma yanfa'u nnaasa naye kino ekigasa abantu kyo kisigalawo fayamukusu fil ardi ne kisigala mu ttaka ne kibeera nga kiriikiriza ebimera byaffe. kadhalika yadribu llahu l amthala bw'atu Allah bw'akubira abantu ebifaananyi ng'akulaze nti ejjovu bwe bukyamu. kino ekinaaliikiriza mu ttaka ebimera byaffe ne byeyagala bye mazima.
amazima go buli kiseera gabeera gagasa abantu so nga bino ebikyamu kibiina mugaso eri muntu yenna n'akamu n'akeddagala. Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti amazima gajja kusigalawo, obukyamu bujja kubeera nga bungi butumbidde ng'ejjovu naye bujja kugenda nga busaanawo nga tewaliwo omuntu akoze eki abuganyuddwamu. للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. للذين استجابوا لربهم بينا بابجن روكوانكرا الله سبحانه وتعالى ولبابا فود الحسنى ابرونجين الجنة والذين لم يستجيبوا له يا بتجن كوانكرا كتوندا واوين ببتكرزا لو أن لهم ما في الأرض جميعا سينغولي بيرانغو بودي بيوبوغاغا بيونابي نبيري منسبيون نانغو بيبودي ومثله معه نوبا كبسزامو ekifana nyekibifana nabyo nango kibawadde obawadde byobugagga byensi n'ofulayo n'ebirala ebibifana nabyo n'obibyakatako n'obibongerako laftadaw bihi baali biwaddeyo ng'enguzi eri Allah subhanahu wa ta'ala abawunye ebibonerezo bya akhira naye Allah talyanguzi. Ulaika lahum su'ul hisab, bagenda kufuna embala embi, bagenda kubabala olubala olubi, bagenda kubabala olubala olugenda okubayiwayo nga buli kye bakola Allah subhanahu wa ta'ala akalungi ke baali bakoze akabalage nti kano kaafa lwakino shiriki yayonna emirimu gyammwe emirungi gye mwakola. Allah subhanahu wa ta'ala agenda kubabala olubala olugenda okubeera nti bagenda ddulaba nga lubi nnyo. wa ma'awahum jahannama, basibire buddo bwabwe mu jahannama. wa bi'sa almihaadu, bugenda kuba buddo bubi nnyo. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. الله سبحانه وتعالى تجزا أفمن يعلم أبفهم ومني أنما أنزل إليك من ربك الحق يسب وجولي بالنبي محمد يكفير كتوندا وكمزما كمن هو أعمى سبرك فنغني الدلانغو يمسبات ربا مزماغو إنما يتذكر مزنبي بولي لان بفميتي لزان ببيرانغ بالدم أولو الألباب أبينا مجزي ببالوا الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. الذين يوفون بعهد الله ببابتو كريزين دغانو زكاتون دبوا غامبا لا إله إلا الله تسانيات كوكولا الشرك نكسميرانغا وتو كريزيچو چويا ميري الله ولا ينقضون الميثاق نباتمنيان دغانو زابو زبابيرا باكوزيني الله nibatamenya ndagaano zaabwe z'abakozi ne bantu bannaabwe bwe babakkiriza abalina amagezi. Allah subhanahu wa ta'ala baayogerako. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين ربي بابكرزا يصلون ما أمر الله به كتند بيبلغيرو كبيرانغا babiyungange nganda zaabwe tebazikutulawo wabula babiranga baziyunga ne babiranga bakolagana n'abenganda zaabwe tebakutulawo. Allah beyabalagira ayusala okubiranga babiyunga wayakhshawna rabbahum ne babiranga batya Allah waabwe subhanahu wa ta'ala. Allah beyabalagira okubiranga bayunga nganda nga baziyunga, beyabalagira okubiranga beyunga ku buddo bw'okusala nga beyunga mu buddo bw'okusala obw'okusiba bw'ekityo bwa hijja bwe butyo. Allah yabalagira ebintu byabalagira nga babyeyungako tebakutukawo nabyo ate ne babeera nga batya Allah waabwe singa babeera bakola ebintu ebyo. Wayakhafuuna nga batya su alhisaabu, embala embi egenda okujja mu maaso eyo enkomerero yaayo nga muliro. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. والذين صبروا ناباغم كرزا بباكرزا ابتغاء وجه ربهم غبنوا نيوكسيني وما سوغا كتوندا وابسينغا بالبيرانغا باتوسيو وأقاموا الصلاة نبيمرزا والسلام بالسيرة بيازو وأنفقوا مما رزقناهم نبيرانغا بوايوكو ببتوغا بالديريا بابا نكوبا مكبوليا الله
سرا غبچكولا مچاما وعلانية نبچكولا نمرواتو ويدرؤون بالحسنة السيئة غيرا ايتبيت بابا كوزيبا چلواني سنبابيرا غبچجون چرونجي أولئك لهم عقبى الدار أو ببين كمريرو ينجنونجي غيجنا جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب جنونجي جنات زجنا عدن زكتورا mwentende zirimu ebyengera tewali kufuluma yadkhulunaha baliziyingira waman salaha min abaihim nebakadde baabwe abalibeeranga ku nsi kuno beeyisa bulungi ne balongoosa ne bakola Allah byayagala baliyingira nabo ne babeera mu jjana nga bonna basanyufu wa azwajihim ne bakazi baabwe baligenda nabo mu jjana ذرياتهم نبذكر باب ولبيا نبو مجنا والملائكة نغنز ملائكة يدخلون عليهم بينجرا وبري من كل باب مبري مريانغو كنا غباغين دبا بوزاكو غباغا باباتيا سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار سلام عليكم من بجبركم بما صبرتم روبكم ميكيزا بموارغانغا مليكم سيكوبانغ جنايا بكميكيزا نويركيزا حرام نومريكا نويركيزا بيونا نوبيرانغو سيبي ميري نوجيريكا نويركيزا بوينزي نويركيزا بوبي نويركيزا شركي نويركيزا بوليازا ماني مواكو روبكم ميكيزا من بجبري جمري فنعم عقب الدار نونجي ان كوميرو ينجو جمفنيه en komerero y'ennyumba ya mwene yejjana yesinga obulungi nga bagenda batolera ku bantu salamu bamalayika والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار والذين ينقضون عهد الله نيا بابا من يندغانوزا الله من بعد ميثاقه ولبنما وكزيكا كسانغا بازكوزينغا دلابا كاكافونتي باغامبي لا اله الا الله توركي سينزي وامبوتوفو كجاكو الله تولبنما نبيفوليا متيتينغي مبازي نباكولا شريكي نباساميرا abantu ab'ekikeekyo wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala ne bakutula ebyo katonda ne bekutulako ebyo katonda bye yabagamba okubeera nga babyeyungako byabagamba okusala ne bakwejjako n'abagamba okusiiba ne bakwejjako okuyunga eŋŋanda ne bagaana Allah bye buli yabayagira ne babeera nga babisudde mu guluka yufsiduna fil ardi mu nsi muno ne babeera nga bajjumbira kukola byaboonoonyi mu nsi ulaika lahumul la'na abantu abo balifuna ekikolimo nga kwe kugobwa wali okusaasira kwa Allah ولهم سوء الدار bagenda kufuna ennyumba esinga okuba embi nga gwe muliro الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع الله يبسط الرزق الله غزير رزق لمن يشاء وابا يقد نمويغomba nemulabanga buli kimwa kiina amageza gaina abyobugagga biina wayaqdir atina agerera abalala riziki nebanga nsamsamu ng'omuntu asobola okulya ekyeggulo ate ekyemisala ng'ajja kutoba nakyo wafarihu bilhayati dunya abantu basanyuka n'obulamu bw'ensi singa katonda abaabawadde ne babeera nga basanyufu nga beeyagala ne babeera nga bakozesa ebyobugagga byabwe mu makuba amakyamu وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع نيتبوليو بلامو بوينسي بنو سنغو بوبغراغرا نزان وباخرة وكجاكو بنو واكيتا مرجاكا سيراكتونو كوياغرا كوابو ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب ويقول الذين كفروا وتكيز بوغرانغا باغامبا لولا انزل عليه آية من ربه سينغا نبي بمستاكي بيا مغيري بيفيري كاتوندا ونتمكيريزا بولونجي nga nafituli bamativu mitima jaffe nga abasooka قل باغامبا إن الله يضل من يشاء الله بزغوا يغدي ويهدي إليه من أناب نايونغام يجاري يوينا يغالو كونغاما ويغالو كوينيا الله مرونغام ينامو سجاري يدنغا تولي chamagero
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا أبا بكر وتطمئن قلوبهم بذكر الله متما جابو جسبرو كفنو بتبين كفسنغا الله بايو جدوا كون باوليرانغا بتبين كفو بماتيفو على بارو على بنانغي بذكر الله تطمئن القلوب وكوغراكو الله كتبين كزمتي مريا بابا كريزا ereri abantu bangi nnyo mu nsi muno nga ddala bwawuliranga Allah yogeddwako awuliranga obulamu bwe bwonna bukyuseeko mu ngeri y'essanyu ne mu ngeri y'obuvunaanyizibwa n'okutya Allah subhanahu wa ta'ala bw'aba awulidde Qur'ani bw'aba awulidde hadithi bw'aba awulidde khutuba nga nnungi awuliranga ekyo kye boogedde omutima gwe gutebenkevu ekyo kye kitiikirwa nti abakkiriza emitima gyabwe bwe bawulira kwogera ku Allah bawulira obutebenkevu bawuliranga bamativu era eriyo abantu bangi nnyo asobola okugamba nti nze sisobola kulya mmere nga sinnasaala omutima gwange siwulira nga gutebenkedde n'agenda amala okwogera ku Allah n'atebenkera n'alya bulungi emmere n'emukka bulungi mu lubuto. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب الذين آمنوا وعملوا الصالحات أبا بكر زنبكر من ملونج كبرام بيسبنو طوبى لهم وبرونج بلجبالي وحسن مآب نوبدو برونج طوبى لهم إجنا طوبى لهم الله سبحانه وتعالى agamba nti omuti oguli mu jjana oguyitibwa tuuba Allah subhanahu wa ta'ala yagubategekera nga bagenda kubeera mu bisiikirize byago nga beeyagala wa husna ma'abin n'obudde obulungi nga yejjana Allah gyagenda okubateekamu nga beeyagaliramu Allah subhanahu wa ta'ala. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. كذلك بويتو أرسلناك تواكتمك النبي محمد في أمة نتكتيك مؤمنو قد خلت من قبلها غوالو بيبيني بياكولين بردان غموتمون بكبيرو لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وسميرا متيكا غفك تسيندي سموباكا وفجوري وبيرينغو غباتيجيزا وهم يكفرون بالرحمن أبان طابو كلا بسينغا بوكانيا الله يومساسيزي قل بغامبي هو ربي زيو الله كتوندو مساسيزي ملزي وانغي لا إله ترياساني كسينزي وانبوتوفوا كسينزي وإلا هو كجاكو يه عليه توكلت جاري جني سغاميرا مبولين سونغا زانغزونا وإليه متاب بيرو كويرنيا كوانغي ويمبانغا نينا ويسوبيزا نكوزا جاري سوسي ولالا. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. ولو أن قرآنا سنغ قرآن نجواليتك بمحمد سيرت به الجبال الله أساني الزاونا يو إنسوزني سبيرانغ زساني ورو كبيرانغ سمي القرآن رسانا ورنا singo kwata kurusuzo rw'amaanyi olw'omumaka olw'enjazi olw'amayinja n'olukwata kunosoma Qur'ani lubeeranga lussaana wo ne lusebbuuka ne luggwawo era tebaalikkiriza abantu abo abasaba ebyamagero. aw qutti'at bihi al-ardu oba singa ensi eno egenze yeyasaayasa obulererere nga bwewasomesa nti nno essaawa erituuka ensi ne yeyasaayasa era singa Qur'ani eno gisomedde ku nsi kuno n'ebeera ng'egenze yatikayatika era abantu abo tebaalikkiriza. aw kullima bihi al-mawt singa obeera ng'ogisomedde bafune basituka ne bwabaako bye boogera era abantu abo n'oba abasaba ebyamagero era tebasobola kubeera nga bagikkiriza.
bal lillahi al-amru jami'an naye bagambe ensonga zonna ziri mu mikono gya Allah ebyo byonna bisobola naye alaba nga ne bw'aba abiriisi abatakkiriza era tebajja kukkiriza afalam yay'asi alladhina amanu abafa abakkiriza abo tebakimanyi law yasha Allah nti singa Katonda yali ayagadde lahada nnasa jami'an abantu bonna yali badde nga abafuula baluŋŋamu temululunkanira abantu bonna kubeera baluŋŋamu singa Allah yali akyagadde yabategeeza dda bonna yali badde abafuula abaluŋŋamu wala yazaalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'ah naye tebagenda kulekayo abatakkiriza nga bibatuukako okusinziira ku bujeemu bwabwe n'enneeyisa yaabwe embi tebigenda kuleka kubatuukako ebyo ebibakanga Allah ajja kubibaleetera ng'ebikangabwa ensozi z'ebuduuda zibeerenga zibagwira tsunami abeerenga ayita embuyaga mu Amerika mujubulira n'ebirala byonna endwadde zino zonna eziri mu nsi Allah agamba nti kitigenda kulekayo kubatakkiriza kubatuusaako bibakankanya mitima ebikonkonera ddala ku mitima okusinziira ku nneeyisa yaabwe aw tahullu qariban min darihim oba okubeera nga tebigudde kubo naye nga bigudde okumpi n'amayumba gaabwe era ebyo byalingawo mu Makka Allah subhanahu wa ta'ala abawarabu yabaleeteranga okuwulira nti abali egindi abasiraamu babatwala hatta yaatiya wa'dullah embeera bajja giwangaaliramu erimu obulamu obw'okubakankanya oba okukankanya abo abali okumpi n'amayumba gaabwe basobole okubeera nga beebuulirira n'ebyo ebiri ku miriraano okutuusa yaatiya wa'dullah endagaano ya Katonda lw'eribengezzeeyo ekiyama ery'enkulu Allah ajja kugenda ng'aleeta ebizibu muno mu nsi ebikankanya abatakkiriza obanga tebigudde ku mmwe naye nga bigudde ku miriraano gyammwe musobole okwebuulirira paka endagaano ya akhira lw'erijja inna Allah mazima Allah la yukhlifu al-mi'aadi tayawukana na ndagaano ze ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب ولقد استهزئ برسل أبابك بز بجريق وأباك من قبلك وربربريه فأمليت للذين كفروا نجان عن ساك السيسا بابتكرزا ثم رفن مروا أخذتهم نبقوا كن بابونرزا فكيف كان عقابنا يولب البرزا يانغ يالينغ اتيات يالينغ مكساسرا وابدا كوالينغ كذكريرو كنا مدلا أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما هو من هاد الله سبحانه وتعالى قال فمن هو قائم على كل نفس بما كسبت abaffe Allah subhanahu wa ta'ala yo ayimiriddewo ku buli mwoyo gwonna okusinziira ku kupakasa kwagwo waja'alu lillahi Allah subhanahu wa ta'ala yasaanidde okusinzibwa nga yamanyi engeri gy'akuma mu mwoyo gwo engeri gy'aguyigirizamu engeri gy'aguwa riziki engeri okusinziira ku mpakasa yagwo yonna engeri gye guyimirizaawo obulamu bwagwo nga Allah yagukontrolinga yaguliko yasaanidde okusinzibwa oba biri ebitalina magezi ebitalina mugaso bye musaanye okusinza Allah subhanahu wa ta'ala anse yokuddamu nti Allah yasaanidde okusinza kubanga ye mugabirizi wa buli mwoyo ogwo n'agulagirira butya bwe guyinza okuyimirirawo mu mpakasa yagwo waja'alu lillahi shuraka naye kikwewunyisa abantu okuteekawo kampuni ku Katonda ne bamugattako ebirala kuli bagambe sammuhum mwogera amannya g'ebyo mubayite bamukasa mubayite bakibuuka mubayite baani bonna muboogera amannya naye era ng'amannya ago eri Allah tegalina makulu era tegagasa amutunabbi'unahu bamusazeewo okubuulira Katonda bima la ya'lam fil ardi nti mu nsi muno alina by'atamanyi musobole okubeera nga mubimubuulira nti Katonda wadde watonda naye olina abakuyambako omusazeewo mukimutegeeze nti takimanyi am bizahirin min alqawli ekyo kyokka musazeewo okumubuulira ebigambo ebiri ebyolwatu ebigambo ebiri bizahiri min alqawli musazeewo okumubuulira ebigambo ebyo ebirowoozebwa obulowoozebwa nga nammwe mukimanyi nti ddala mu butuufu mubiraba byankukunala ndowooza bulowooza abantu ze baapangawo muno mu bulamu bw'ensi musobole okuwangaalirako
musazeewo okumuguza endowooza z'abantu muzimubuulire ez'ebirowoozo nti ekigambo kino Katonda yakola bw'ati n'aleeta kintu n'aleeta nnambi n'aleeta mukasa akola abalongo n'agira ki bidahiri min alqawli ebigambo bimulaba nti ddala bituufu biyiiye buyiiya emusazeewo mubimuwulire Allah nga mulowooza tabimanyi bal zuyina lilladhina kafaru makruhum wabula nkutegeeze nabbi Muhammadi nti abatakkiriza sitaani yabawundira ebikyamu ne babiraba nga bye bituufu makruhum ne balaga enkwe zaabwe ezo ez'okubeera nga ebaguzizza ekikyamu sitaani yabaguza ekikyamu mu nkwe zaayo nabo ne babeera nga mu nkwe zaabwe Allah subhanahu wa ta'ala omumwe abatambuliza n'abalaga nti ekikyamu kye baliko kyekituufu ne bawangalira okunezadde lyabwe wasuddu an sabili ne bawugula sitaani ne bajja ku kkubo ettuufu ku mulamwa waman yudlillahu fama lahu min haadi Katonda gwabuzizza teryayinza kumuluŋŋamya لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق لهم عذاب في الحياة الدنيا بجفن يشبون رزابا بسمزي أبسنزي بتالي الله نبابي قتكك الله نبابي كولي ربي باري كولي دي الله نبابي سبابي باري سبي الله قام ينجاك باتو ساكي بون رزمبرام بوينسينو والعذاب الآخرة أشد nainga tekibonerezo kyembaterekedde ku akhira kyekisinga okubeera ekyomuzinzi kyekisinga okubeera ekizitowa ekyomuggundo wama lahum min allahi min waaqin tebalibeera nga bafunayo abataasa atali Allah subhanahu wa ta'ala مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار مثل الجنة فننش الجنة التي يوعد المتقون رغاني سوابة الله تجري من تحتها الأنهار يكون كتوان سواي ميغاتي فننش بقوة بوجوكو جتجيري وكلها دائم نبيوكرا بيايو بياميرين بيانكميرد تبريكو السيزوني وظلها نبسيكريز بيايو بيانكميرد تبريكو غامانتي كيلو كازبي بوديو تلك عقبى الذين اتقوا ينكميرد يابات الله ببغيندو كومزيبو يوم الجنة وعقبى الكافرين النار ينكميرد omuliro gw'abatakkiriza gwe muliro gwa namaddala okugenda okubeerwamu emirembe n'ennaku Allah subhanahu wa ta'ala muyassa obusungu bwe والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب الله قامت والذين أبانتوا آتيناهم الكتاب بطاوي كتاب شفي الله سبحانه وتعالى قامت ولي أبانت بطاوي كتاب البربري نبابيرانغا بكريزا إبي بيالي متوريت نمونجري أتنو بسلام ببجة نبابكريزا يفرحون بما أنزل إليك بين السنورين جنيو كرابي بكستدوا كونغا بفاناني ددالي ببالا بمكتاب شاوي kubanga twalaba mu bayahudi n'abanaswala mulimu abaava mu ddiini yo ne bayingira eddiini y'obusiraamu nga balabidde ddala byayogerwa mu bitabo byabwe bibiri mu Qur'ani ne basanyuka nnyo wa min al-ahzaabi man yunkiru ba'dahum ng'ate eriyo ebibinja ebiwakanyiza ddala mu bayahudi n'abanaswala n'abakuraishi abatakkiririzaako ddala mulimu abaawakanya ne batakkiriza ne babeera nga Qur'ani bagiwakanyiriza ddala kul bagambye innama umirtu an a'buda Allah nze bandagira kusinza Allah ولا أشرك به سمغتا كنتو كرالا سنة إليه أدعو إلانكو ولا بانتو كجاجالي وإليه مآب إليه جالي وليبدو وانجنو كوينياكو آمين وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق وكذلك وجدت أنزلناه حكما عربيا فالقرآن نبيرينجي لمرانجي لمولم الورب وإن تبات أهواءهم سينغا ونومرا نوغبريرو كواغرا كويميو يجابا أنتو كبينتو بيباتيك ومنسيبيا وكان نبيا الله
بعدما جاءك من العلم ربما مروك الجروك من القرآن تبي يقرأ بكون ترى نبيك ونوقف لبدين لك القرآن ما لك من الله من ولي توينايو كفير الله أجاكتاسا توينايو كفير الله أجاكتاسا ولا واق تجا كفيرايو نما سيريزا جا كفيرا غابتيرا يا كويغا ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب ولقد أرسلنا رسلا من قبلك تواتما باكسوك وقن نبي محمد وجعلنا لهم أزواجا توابتي لوابا وكبفاب غوينوك والسبينا بچالا وذرية باينا بانا نبابلنا بالذكروا وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله كوالي غوم بكا يناينا ماني غالي تچا مدرو كجاكونغا الله كريزا كريتي لكل أجل كتاب بولي ود بويناكو كتاب چابو buli budde buli mu kitabu kyabwe ekigere buli kintu kyonna kiinako ekitabu kyakyo obudde bwe wawandiika nti kijja kujja mu biseera gundi Allah subhanahu wa ta'ala buli kintu kyonna yakissaako ekiseera ekiwandiike yamhu Allahu ma yashaa'u wa yuthbitu wa 'indahu ummul kitab yamhu Allahu ma yashaa'u Allah sangulawo kyayagadde singa aba yagadde kibeere nga kivaawo wayuthbitu ate n'akakasa ekyo kyayagadde kibeere nga tekisangulwawo n'akyagala ne kibeera nga kikakasa okubeerawo wa indahu ummul kitaabu waaliwe wali ekitabo kamala byonna lawhil mahfuuz erimu kalonda wa buli kintu kyonna Allah subhanahu wa ta'ala alina amaanyi ago agalekawo n'agasangulawo ate yalina ekitabo ekirimu fayiro ennene erimu buli kalonda kansi eno وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ بَعْضَ الَّذِي نَعِدُهُمْ أَوْ نَتَوَفَّيَنَّكَ فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ وَعَلَيْنَا الْحِسَابُ وَإِمَّا نُرِيَنَّكَ tusobolako oba tuyinza okubeera nga ffe tuyinza okukulagako Muhammad بعض الذي نعدهم ebimu ku bye tubalaganyisa nti bibonerezo bisobola okubakwata wano ku nsi tusobola okubireeta ng'okyaliwo au obana tawaffayannaka tusobola okukutta nga tobirabyeko fa innama alayka albalagu mazima gwovunaanyizibwa kutuukiriza oba ebibonerezo bizooba tebizooba obirabyeko oba tobirabyeko kugenda mu maaso ng'otuukiriza obubaka bwa Allah wa alayna alhisaabu okubala kuli kuffe ffe tujja okubala ebinaddirira abantu abo tubabale buli omuntu muzze gyagwa أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا نَأْتِي الْأَرْضَ نَنقُصُهَا مِنْ أَطْرَافِهَا وَاللَّهُ يَحْكُمُ لَا مُعَقِّبَ لِحُكْمِهِ وَاللَّهُ يَحْكُمُ لَا مُعَقِّبَ لِحُكْمِهِ وَهُوَ سَرِيعُ الْحِسَابِ أَوَلَمْ يَرَوْا أَبَنْتِ بَلَبَا أَنَّا مَزْمَ نَأْتِي الْأَرْضَ تُجِندِرْ يَنْسَيْنُ نَنقُصُهَا تُجِنْدَ تُجِكِندِزَاكُ مِنْ أَطْرَافِهَا كُنْسُنْدَ زَايو awabadde obukafiri obusiraamu ne bubeera nga bwe buyingiddewo awo obukafiri ne bubeera nga bufunze nga obusiraamu bugaziye wallahu yahkum Allah yalamula yalina okulamula kyayagala kyekirina okukola la muaqiba li hukmihi tewali ayinza kujulira tewali ayinza kulondoola yadde okusazaamu okulamula kwe bw'abanga asazeewo ekintu teri ayinza kubeera ng'ate waliwo okujulira nti ojulidde mu kkooti endala ate wabeerewa anaabeera ng'asazaamu okulamula kwa Allah ekyo tekiriiyo وهو سريع الحساب واتم كبر موانغو وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار وقد مكر الذين من قبلهم وقد مكر الذين من قبلهم أباسوك وباسلدانجين كوي باسلانجين كوي زبيرانغ زجاو وبكوا الله نبنا بليور والدون غبو بكورو كبيران تي باسلين كوي أوليكو كبيران وتوكيز الدنيا الله ريابانتو فلله المكر جميعا نيوا الله كوي زاوي زون نزبكولا جزيري إلى يامنينجي جاجبواجو كزمينياو يعلم ما تكسب كل نفس يامني بلي مويوغو ناتشبكولا وسيعلم الكفار abatakiriza nkyabajja kitegeera liman okuba ddaari ani ayinea enkomerero y'enju ennungi oba embi
ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. ويقول الذين كفروا بغامبا بتكرز لست مرسلا تلنبيتما قل بغامبا كفى بالله شهيدا بيني وبينكم Allah maluku banga yemujulizi wakati wange ni wakati wa mwiyachi manyinti yantu mayadenga mmuchi wakanya wa man indahu ilmu alkitab Allah subhanahu wa ta'ala ategeza wa man indahu ilmu alkitab naba baina ilmu bitabo byabwe bakimanyinti ndimu baka yadenga ebitabo byabwe bagezako kubicho sabe bayahudi naba naswara nabo bampako obujulizi okusinzira nga Allah mbebwa ngamba nchebyo nakwogera ko mu bitabo byabwe abayahudi n'abanaswara mu Tawreti n'Enjiri nabo bakimanyi era bajulizi gyendi nga bawo obujulizi nti ddala ndi nabbi okusinziira kwebyo byonna bye balaba mu kitabo kyabwe n'ebiri mu kitabo kyange n'embeera zange n'embeera zaabwe byonna babitegeera bulungi nti nabo bajulizi kunze nti ndi muki nti ndi mubaka. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Nas'alullaha al-'afwa was-salama. اللهم نسألك الجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. آمين.